Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, abalangira abakulu b'emituba, mmwe mwenna bajjajjaffe abalangira enjereere, abalangira abasiige, abalangira abaddu ba Bassekabaka, balubuga ba Bassekabaka, bannamasole n'abazaana, n'abo bonna ab'ensikirano ba Ssaabaganzi, mwenna mbalamusizza. Omumbejja Ndagire Tajooba, akatambi kano ka balangira bokka, naye nkusaba bw'oba omanyi nze gwe sijja kuyita Ssaabalangira kubanga siyalondebwa takubwa nkonki nga ya Lutimba Namumwa era talina buyinza bukulembera Buganda, balangira ba Buganda. Bano baggyawo olukiiko olukakasa abasika ba Balubuga ba Bassekabaka n'abasika b'Abalangira ab'Emituba. Olukiiko luno lukulemberwa Lutimba Namumwa. Lutimba Namumwa baamwambula obuyinza bwe. Kati ndabye ku bbaluwa ewandiikiddwa okuva mu Kigango esayiningiddwa Musangi Ngobe Kikulwe Ssaabalangira ng'awandiise n'Obulangira abuwandiika na Nnabeefunye. Ekyo nakyo Ssekabaka Daudi Chwa yali yakigaanira ddala ddala. Yagaana okuwandiika ekigambo Mulangira, Ssaabalangira n'akanyukuta ka Nnabeefunye niye ekyo mwagaana okukikyusa. Nsimbi bwe yajja n'alagirwa Obote ne bakyusa empandiika y'ekigambo kino. Nammwe bazzukulu ba Bassekabaka mukikutte bukusu. Mugenda kufuna obuzibu bungi nnyo kubanga temukkiriza kujjukira bikolwa bya Bassekabaka bajjajjaffe wadde Abalangira abaabasookawo wadde Abambejja abaabasookawo, wabula Abalangira mukutte ekintu eky'okukopperera. Kati ssebo akatambi kano kampeera Omulangira Musanje Ngobe kuba nze simumanyi bulungi nti Ssaabalangira, n'olwekyo sijja kumuyita Ssaabalangira kubanga mmanyi nti Obulangira tebulina bukulembeze bulungamu. Lutimba Namumwa bw'aba yakukuba enkinga, yimirira otandike okulamula olulyo olulangira. Naye mu lulyo olulangira by'olamula nga ggwe Ssaabalangira tebikwatagana na busika bw'Abalubuga ba Buganda. Nedda. Obwalubuga bw'abasika b'Abalubuga ba Buganda bukwatirwako Nnaalinnya abeera omukulembeze w'Abalubuga ne Bannaalinnya ba Bassekabaka. Balina olukiiko olwabwe olwetongodde olutagatta lwa Ssaabalangira. N'olwekyo bw'oba ng'owandiikidde Omumbejja Diana Teyeggala ng'omuwandiikidde ebbaluwa, nkusaba, nkusaba busabi toddamu kuwa Diana stress. Diana Teyeggala, Omumbejja Diana Teyeggala toddamu kumuteekako stress. Tetwagala kwejjusa. Toteeka ku Diana stress. Obwo obuyinza tobulina. Nkimanyi nti Agnes Nabalamba ne banne mu katuubagiro k'okulwanira ebintu bya Ssekabaka Muteesa Luwangula ate nga basinga kulwanira bintu bya Buganda be bakutaddemu kubanga Sala Kagere yakuleeta. Musanje Ngobe, Sala Kagere yakuleeta n'akuteekawo ku bwa Ssaabalangira. Tewalondebwa Balangira, tewalondebwa Balangira bakulu ba mituba, tokubwangako nkinga ya Lutimba nammwe kukakasa mu bwa Ssaabalangira. N'olwekyo toyina buyinza butandika kuteeka ku Diana pressure. Diana teyeggala, muveeko. Muviireko ddala ensowera tegwa ku ssabbuuni. Muviireko ddala Diana teyeggala. Kubanga naawe awo w'oli tolinaawo buyinza bukuteekawo, tolina yakuteekako buyinza, tolina. Omuntu omu eyakulonda okubeera Ssaabalangira yali Sarah Kagere na Charles Peter Mayiga. Lwaki temukowawa kutabulatabula lulyo lulangira? Diana teyeggala mumuveeko. Mumuviireko ddala mudongwe na birala. Mutavujjane na birala bya bubbi bwammwe. Ojja wano oyimirira wano ogamba nti oli Ssaabalangira. Amasiro ga Kigoye Nkoowe baagatwala batya? Kigoye Nkoowe Ssaabalangira owookubiri ate yafuga ne ku Buganda nga kitaawe tali ku Nnamulondo, amasiro ge baagatwala batya? Era oluwanga lwe baalubba batya? Olyoke ojje wano otandike okututavujjanirako olumba Diana Teyeggala. Diana Teyeggala akkoze ki? Twabakoowakoowa dda abantu ba Mayega. Kaakati olw'okuba Mayega baabawaabidde, simanyi abazzukulu ba Ssekabaka Muteesa babawaabira olw'okubanyagulula ne mumala emyaka n'emyaka, emyaka emyaka gigenze mu ataano mu mukaaga nga temubawa yadde akantu n'akamu. Kati olw'okuba abaana bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa beekubidde enduulu mu kkooti, kati mutandise okutabulatabula olulyo olulangira bakozesa gwe Musaanye Engobe. Entalo z'Abateesa tojja zisobola. Abo bennyini baakwata ne batwala bassenga baffe e Kasubi ne babatuuza mu lukiiko ne bategeeza nti mutuule, ne bayita ab'amawulire nga Kagere kwali. Bino si bya bulimba. Kagere yalaba ab'amawulire bayingira amasiro e Kasubi n'afuluma n'aleka bali okugamba abantu nti Kabaka Mukyoli. Entalo z'Abateesa tojja zisobola gwe Musanje Engobe. Vva ku Diana Teyeggala, takulinaako buzibu, muviireko ddala. Kati Kagere yakutumye, Kagere akutumye otulugunye Diana Teyeggala omuteekeko stress. Obulamu bwa Diana tebwetaaga stress okuggyako nga mwagala kumutta. Luno lukwe lwa kwagala kutta Diana, tasobola stress zammwe. Mukozese ku bwongo bwammwe. Mwebale nnyo okumpuliriza. Nze obusungu bwe bunkwata, mujja kutwogeza ne bitwasirikira edda. Twaliwo wali ne batuyita abamu ne tugaana, twagaana, twagaana. Naye nga Kagere yennyini yali ayita abantu bagende e Kasubi baggyeko Kabaka Mutebi, bagambe nti Kabaka Mukyoli. Ne mulekawo Ndagire ng'ate ddala Sala Kagere wali ne Ndagire ne Bannalinya gwanona ne Nalinya Nabweteme ne Bagunne ne mubanona e Mutundwe ne Nalinya Nkinzi. Mmwe mwalumbanga Bannalinya abalala bonna nga mubagamba mulina okuggyako Mutebi kubanga yali agobye balo ku bukungu oba ku buwanika. Yali agobye Kibebbere ku buwanika. Ne musalamu mumuyite Omukyoli. Ate nga obujja bwa bano Bakagere n'Abalamba buviira ddala ddala ku nnyaabwe. Nnyaabwe yali wa bujja buzibu nnyo. Yawalana nnyo Namasole Saala Kisosonkole. Yamuwalana nnyo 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 nnyo. Obukyayi n'abuteeka ne ku mwana. Ky'ova olaba nti n'abaana be bali mu kutulugunya n'okusaanyaawo Obuganda nga bagoberera obujja n'omutima omubi ogwa nnyaabwe. Ffe twakoowakoowa dda abantu abagwagwagwagwa mutabulatabula. Kati gwe Musanje Engobe oyimirira mu ssaaki okuwandiikira Diana Teyeggala ebbaluwa. Ssaabalangira abeera mukulu w'abalangira ab'emituba baalamula, ate abalamulako bijwenge kuba talina nsikirano. Akubiriza olukiiko lw'abalangira ab'emituba, naye ate ng'olukiiko lwennyini asalirawo ddala Ssaabalangira ow'ensikirano ye Lutimba Nnamumwa gwe mwajja mu kifo kye. Mw'olwekyo Lutimba Nnamumwa nga tatudde mu kifo kye kutambuza bulangira, gwe Musanje Engobe oli kikubiro. Bw'otaba nvunza mu kigere oli kikubiro. N'olwekyo toyina buyinza bulinza kulumba Diana kumuteekako stress, mwagala kumutta. Tetujja kubakkiriza kutta Diana. Mwebale nnyo okumpuliriza. Ate wabangawo omuntu n'ayogera nti ayogere. Oyo Musanje Engobe eyali ne Mayiga ne bawandiika engeri gye bateekako kabaka omupya. Oyo Musanje Engobe Si mwe mwetaba mu kugamba nti Kabaka muguwa ddalu, Musanje Engobe ne Kagere ne Nabalamba, Charles Peter Mayega, Apuuli, simanyi Apuuli, Apuuli simanyi Kiija na Ngoma, omulangira w'e Tooro eyeeyita Wasajja. Si bwe mwali ne mugamba Buganda bwonna ne mugamba nti Kabaka muguwa ddalu. Kaakati mulumbye Diana. Twabakoowakoowa dda. Nkomyewo okunnyonnyola kano ne kagenda mu bantu bonna aba Buganda, Omumbejja Ndagire Tajuuba, bajjajjaffe abakulu b'emituba, abalangira mwenna abakulu b'emituba, bajjajjaffe ab'amasiga, ab'ennyiriri, ab'empya wamu n'ab'enju. Ate era ne bajjajjaffe mwenna abalangira abagundiivu, buli abalangira mwenna buli omu, abataka mwenna abagundiivu, buli omu mu kiti kye. Omumbejja Ndagire Tajuuba. Nkomyewo okwogera nga nnyongereza ku kubagamba, njagala kunnyonnyola Abaganda, njagala mutegeere ensonga eno nti tujja kusaanyizibwawo olw'abo abatono bakiri mululu ba dictator. Abatujju abasibira mu bbwa, abafuga Abaganda ekisibira mu bbwa ekitaliiwo. Mu Buganda buli omu alina ky'akola. Omukulembeze yenna mu Buganda ng'owessaza oba ow'eggombolola oba ow'omuluka oba owe omutongole n'abalala bonna mu biti byabwe, nga toli wa nsikirano, tolamula bukulembeze busika bwonna bwa Buganda. Abataka be balamula ensonga z'Abaganda ez'ensikirano. Kano akatambi kawe Musanje Engobe. Musanje Engobe, Mulangira Musanje Engobe. Nsaba okukutegeeza nti mu bulangira bwo ne mu kuteekebwawo Kagere okukukwata n'akuleeta n'akufuula Ssaabalangira n'akutwala butwazi wa Ssaabasajja nga teri mulangira yenna akutegedde. Ne bwe wajja abalangira bonna buli omu yabuuzanga munne, ono avudde wa? Tolina buyinza, obuntu bulamu bw'abalangira n'abambejja temubutwala nga kyakuzannyisa. Tolina buyinza ssebo bukuwandiikiza mwana wa Ssekabaka Muteesa Diana Teyeggala omumbejja owa Mujaguzo ebbaluwa. Togirina, tobulina, tobulina obumuwandiikiza era obukutinkuuza obulamu bwe. Nga jjuuzi gwe kennyini ebbaluwa tukyazirina, nnyinza n'ogiggyayo kati ne ngiteeka ku mitimbagano. Ebbaluwa weeri nga gwe kennyini onnyonnyola CMI, ekitongole kya gavumenti, nga bwe banaateekako, bwe bateekako kabaka omulala, nga muteekateeka okudaba nti Kabaka Mutebi afiira e Namibia, attirwayo, mwe mweteeketeeke wano muteekeko kabaka omupya. Mwattu Musanje Engobe totujja kabanzi, akabikka omulalu kajja kubikkuka. Totuleetako tinku oyo, totuzinirako tinku ssebo, totutinkuula. Manya w'okoma, toli mulangira wa nsikirano, tolina buyinza bubuza nsikirano z'abalangira. Lutimba Nnamumwa yakukwasa. Mu bufunze gwe ngwa Ssaabalangira wa Buganda olondebwa bulondebwa ate n'oggyibwawo. Naye kati ggwe eky'omukisa omubi tewalondebwa balangira ba Mutubwa, walondebwa Sarah Kagere. Era Sarah Kagere yakukozesa, yakutuma, yakulagira n'oteekako ebiwandiiko kutunda ettaka ne mutunda ne Magonga. Temukyalina mugaso, temuliimu katiibwa, temuliimu. Oba Kabaka Kintu e Magonga mwatundawo yo, Obuganda bubalabamu ki? Obuganda bubalabamu ki mmwe abatuswazizza ne muwolongola Buganda? Mutuswazizza buli kimu, twabakoowa dda. Gwe kennyini Musanje Engobe wali ne ba Sarah Kagere, Agnes Nabalamba, David Wasajja, n'oteekako n'omukono n'obawandiikira ebbaluwa, Kabaka ateekebwako bw'ati, ate byonna byonna nga byali bya ppa. Omulangira ono Amuli Kimbugwe n'akuddamu, n'abalangira abalala ne bakuddamu. Toyinza kukulembera bantu nga tomanyi ky'okulembera. Obulangira tobumanyi n'obukulembeze bw'abalangira tobumanyi Ngobe. N'olwekyo twesonyiwe. Totitinkuula, totuyombesa, twakoowakoowa dda abantu b'Amayega n'akakuuli ak'abakulembeze abafere be mugenda muwagika wano, muwagika wali, muwagika wano. Musanje engobe weewumuzeeko naawe, tujja kukuvumira bwereere. Ffe twakoowakoowa dda, tetukyalina nsonyi, tulwanira Buganda. Tetukyalinamu kagamba nti nno tubatya, tetubatya. Amasiro gonna bagatunze gujuzi ebbaluwa ezasenda ettaka lya Mulondo emitwe ebiri Ssekabaka, gwe waziteekako omukono ng'ova eri ng'otatandika okuvegavenga mu bantu, ng'otandika okutavujjana, ng'odongerwa ku Diana. Diana mwesonyiwe, muviireko ddala, tetujja kubalekanga kutujooga. Magonga mumutunze, abaana ba Ssekabaka balya nfuufu nga musota aba Edward. Kaakati beekutte ku ssenga waabwe bateekeyo omusango bavunaane abantu bano. Kati mutandise okugula olutalo ku Diana, ekyo tetugenda kibakkiriza bambi. Abaana bali bazzukulu ba Ssekabaka Muteesa, mwe kennyini mwabatadde ne mu bitabo byammwe, kati mwakkiriza nti baganda bammwe. Deal with it, mukisolovinge, mukikole. Senga Kagere yalina amagezi, basenga be baamuteeka kumpi nga balowooza nti muntu. Senga yalina amagezi, Kagere yalibadde tatulugunya nda ya Ssekabaka, ntumbwe za Ssekabaka Muteesa, okutuusa abantu. Omusajja jjuuzi wano Mboga ye yavaayo n'atandika okwogera ebintu ffe byonna bitwale ebintu byonna byonna Abaganda bye baali basirikidde, n'abalangira n'abambejja bye baali basirikidde. Kaakati temutujja kabanzi, tujja kwogera ebintu, mujja kuswala. Musaanye engobe. Kagere ye yakuleeta kinnamunigina, Kagere ye yakuleeta. Tewaliwo mulangira yenna yakulonda yakukubako kalulu, nga n'abalangira bozza okukulembera baali tebakumanyi. Osinziirawo okuwandiikira omwana wa Mujaguzo ebbaluwa? Ssaabalangira wa Buganda aba na buyinza bulaba, abanga omulimi w'ebimuli, naye si yaba nannyini bimuli. Otegedde ssebo? Mu Buganda buli omu alina kyakola, buli omu alina kyakola. Bw'obeera lubuga ate tobeera mulumbowa, bw'obeera omumbejja ate tobeera namasole. N'olwekyo manya lane yo, w'oyita layini yo. Kati omuntu asobola okuwandiikira omumbejja Diana Teyeggala ebbaluwa abeera Namugala oba ow'omutuba gwa Ssekabaka Dawudi Chwa, yalina obuyinza obuwandiikira Diana ebbaluwa, kubanga yasikira kitaawe Namugala, yasikira kitaawe omulangira Namugala, yasikira omulangira Mawande Salaama. Kakati gwe nga Ssaabalangira, ezo ensonga oziwooba wa Namugala n'akwata obuufu obwo mwali nti mukulu, n'awandiika amabaluwa oba n'ayita mwannyina n'ayogera naye. Naye tolina buyinza kubampawa, tolina buyinza, kubanga Kagere ne Nabalamba ne Wasajja baakutumye, kubanga Kijja Nangoma alowooza nti Kijja Nangoma ono Diana ye yamuwaabira. Nedda, Kijja Namungoma, abantu bangi bakumanyi nti oli mulangira fake. Abaali e Bungereza batugamba nti gwe wawa omulangira Harold Simba obutwa, gye bali bakyaliwo, bakyali balamu, kubanga yali muwawa omulangira Harold Kimera, mulangira Kimera obutwa, bakyaliwo. Nolwekyo temututavujjanirako, twakowakowa dda.